Paulo wabasomesa agamba bwati njagala nkutegeere ntegeere n'amaanyi agaga kuzuukiza okuva mu bafu. Amakulu gaakyo ge gano, awulirange ebintu ebirala byonna bisobola okubeera eby'omuwendo naye okumanya Mukama kya muwendo. Era Bayibuli egamba nti abamanyi Mukama balikola batya? Balikola eby'amaanyi era balikola ebyaki? Eby'obuziza Mukama waffe Yesu. Obuzira bwe buli mu kutegeera Katonda. Ekigera mwategeerera Katonda kye kigera mwabeerera omuzira.